mugenzi kati katongole John Davis ate ne munne Kalala Nakawojwa nga naye mugenzi Jagala Mike beweza emyaka egigenda ku ssomero yatwalibwa Ebuwunde Primary School ate ne Kabanda Primary eyo gyeyamalirako ebibiina mu kiseera ekyo ebyali mu Primary nga bwe tugiyita. Yaggibwayo ng'amazeeko ebibiina ebyo ate n'atwalibwa e Kaguyoko yasomera ekibiina ekya Junior. Abakulu ndoza Junior mugitegeera bulungi. Awo nno ng'amazeeko Junior era ng'agiyise bulungi, mukadde we yalaba nga yeetaaga okwongerako omulimu omulala ogw'omu mutwe. Bw'ati era n'amutwala mu technical n'ayigirayo okutunga ekyalaani. Ekyo nno yakisambira ddala nga ye mutunzi w'amasuuti mu kitundu kino ekyo ekya Namukaaka kyonna okukyetooloola. Nga bwe baali bategeezezza nti mukadde waffe yali musajja mukozi nnyo, yalaba ng'ogw'okutunga gwokka tegugenda kumumala, n'asalawo okwongerako okulima ate n'okulunda. Ebyo yabikolera ddala nnyo era waafiridde ng'akyabikolera ddala. Naye nno bw'atyo akasente ke yagattagatta mu kulima n'okulunda nga n'okkula awulira ng'akuze, yasalawo okufuna mwana munne era bazaala abaana abawala n'abalenzi ate era waafiridde ng'alese n'abazzukulu. Obulwadde yasooka mu myaka nga esatu emabega yafuna obulwadde obw'eriiso, n'alijjanjabako malwaliro ageekozesa gokka ate wamu n'amalwaliro aga gavumenti. Eriiso neribanga erikakanyeemu n'akomawo ewaka, era lyali teriraba nga terikyalubira ddala naye liddamu akalabaalabamu. Naye nga wayise akaseera katono ate eriiso lyaddamu ne limuluma mpola mpola, bw'atyo era yaddayo n'agenda neyeyongera okufuna obujjanjabi Emengo Kampala. Bamujjanjaba n'afunamu ku njawulo, ne tugamba nti ogoolyawo omukulu taata waffe ateredde. Naye amangu ddala ng'eriiso limaze okukyukamu ng'era litandise okulaba, ate yalumbirwa ekirwadde eky'olubuto. Olubuto ne lumuluma n'atwalirwa malwaliro ag'enjawulo nga kya Namukaaka Health Center 4, yatwalibwa e Kaliisizo, n'atwalibwa e Masaka Mulago Kampala, naye ng'obulwadde bweyongezi. Bw'atyo yakomezebwawo ewaka, naye ate era ne batulagirira omusawo ekyotera. Omusawo yamujjanjabako n'akyukamu katono, naye era olubuto ne luddamu ne lutabuka. Bannange baayongera ne bamutwala e Masaka n'afuna obujjanjabi e Mulago, n'akomawo. Naye yali ali waka nze naliwo yakuna, ne nnyumira ebingi nnyo, n'angamba nti nja kuba bulungi. Nabaako n'eddagala lyantuma, naye wakati nga sinalireeta yankubira akasimu n'angamba nti bwe batanalireeta sooka ojje, bagenda kuntwala mu ddwaliro. Yangamba nti Mulago. Nakomawo eddagala saalireeta, n'atwalibwa e Mulago. Abasawo baategeeza nti yeetaaga kulongoosebwa era kye baakola mu bwangu ddala.
Mwama na mwole ongosa, olubuto, yavamu sieta, ngarabika, njoboli yao, anade nguru. Ila ya gobelira, bulonji, naba agendo bala omula ambula, naba tegera. Na yeye kurunaku, olukusoka eka ungezi. Embira ya yongira okutabuka, ne yongira okutabuka, ne itabukira ddala. Obutabuka endo kuchia, kumachia kurokubiri, ngembira egani de ddala. Ida banna febali baka tegeza awali kudua lido, jomula detali ulungi, atena msisila chechimu, iba tegeza jomuka makatonda, amudilu de. Bwacho mukadde waffe ku nsi kuno ng'atambuliddeko ebbanga lya myaka 68 nga bwe tubategeezezza nti yazaalibwa nga lumu nga 9 January 1955 ate omukama n'amutwala January 12/2023 tuyebaza katonda tuyanza nyo basebo ne bayabo katonda tuyanze ege tudayo eri kanisa omukama abawe nyo bila singo kusaba olwembera yendwa dege tuchalimu